okwekalakaasa kw'abasuubuzi mu kibuga Kampala. Bano nno batandise okuba nga ebitundu ebimu bakumamu omuliro. Baagala kulaba Museveni asobola kubanga oboolyawo abagirawo ebimu ensalo ne bagamba kati oyogolengera y'omu ku bakulembeze abakulira abasuubuzi mu kibuga Kampala. Abadde yakyayogera abavubuka ne bava gye bavudde ne bagamba mmwe temulina kye mutugamba. Era bano batandise okukyankalanya kwe kulaba nga olaba abantu abamu batidde ne batandika okubanga ababadde baguddewo basibako ebintu byabwe nja kusabira wenyini video soka ojimpereka like amaduka agamu akubizimbe ebyenjawulo gomagale. President Museveni yangu oyingire mu mbeera eno naye ng'embeera tennatereera tetugenda kukkiriza kugulawo maduuka agaffe era magale mpakampaka. Wabula nga abasuubuzi abamu bakonkomalidde ebweru w'amaduuka gaabwe nga bagamba ffe banaffe batugulewo tukole. Ekikolwa kino gwe okiraba otya? Abantu tebabitegeera abamu. Wabula nga mu bitundu eby'enjawulo bw'oyambuka Kampala Road awo wenyini abatuuze bali mu kulanga balaba poliisi. Poliisi egeza kukuba nga bagamba mujje mukole ffe tujja kubawa obukuumi teri ajja kwekalakaasa. Wabula nga awo Kampala Road abatuuze abasuubuzi batudde ku bizimba byabwe tebabitegeera. Abanywa kacaayi abakafunye basobodde okuba nga bakafuna naye nga abasinga bali ku muggalo tebasobola kuba nga bakitegeera. Kati simanyi ani alina okubanga ayamba era wenyini nja kusoka kati ninyo ngenda kuwa akulembera abasuubuzi ngayogerako gye tuli ngagamba abawanda boy amubagambe abaliko anti ekyamazima ffe twagadde obozi yaffe alituke ew'omukulembeze. Era wenja kusabira ka video eno gimpereka like esobola okubanga oboolyawo etuka ewa President Museveni asobola okubanga oboolyawo abasuubuzi bano addamu essala zaabwe abasinkane abeko kyabakolera naddala ku misolo egyekanamye. Kati Sheikh Ashraf musomi wa dua ajja kusomeredwa ebizibu byoyina bizisoboka nga bitambulira ddala bulungi. Tutambula naye okulaba nga tutuusaako emboozi ebwezi ti akulembera abasuubuzi bw'ati wadde akyayogera abavubuka gye bavudde ne bamufudra emisinde. Nneeza Mukozi John Kabanda, Chairman New Generation Traders Association Uganda, President Federation of Uganda Traders Association FUTA. We as leaders of traders in Uganda, I think we have done our part. This is the period that everyone should stand up and see what's going on. We need the answer from His Excellency, Yoweri Kaguta Museveni. At this moment, at this moment wakomye hero ekidiridde amisinde misinde abasuubuzi ab'enjawulo abavubuka naffe tetwagadde kubanga oboolyawo batwasiza ebyuma byaffe okukakana nga naffe tudduse. Abasuubuzi babagamba mwe muggulawo mutya nga ffe twagaddewo era ne babagamba mujja kuggalawo era bambi bakazi batu ne basajja batu obalaba nga bapapa okulaba nga oboolyawo baggalawo ebintu bya nnaku era tebiwoomya nakabululu. Era tujja kusaba nga bano kwanda boy ab'obuyinza bambi abantu bano mubatunulemu mbeera gye bayitamu. Kati abaspas tours and travel ngenda kuba kujjukiza kati ninnyo ndozo osobola okulaba wabula Uganda byo olumu obitunulira naawe ne bikumalako plani. Abasuubuzi bambi ababadde bagezaako okuba nga baggulawo bambi bati basobodde okuba nga baggalawo ng'abavubuka babagamba tujja kubikyankalanya mpaka era mu bitundu ebimu nga we natandikidde muliro gogenze kukumibwa mpolampola naye nga ne poliisi mweri okusobola okulaba nga oboolyawo erawuna ekitundu. Kati awo waggulu wano nga ku mini price awo mu kizimbe tubadde wano onatera okutuuka ku mapeera ng'ova Kampala Road DS ng'okkirira we tubadde awo tugenze mu kikubo mu bitundu ebimu abasuubuzi tebabitegeera. Kati abamu betogedde nabo bwe bati bwe bagamba nenga Spurs Tours and Travel bakujjukiza ndi basobola okuba nga bakusaabaza okuva ku Entebbe Airport mpaka mu bitundu byagonga ebyenjawulo era nga bo bagamba bajja kutwala e Canada ku bbeeyi ensaamusaamu ate bw'oboolyawo obulamu bwongereko nga bukyuka. Kati ono omusuubuzi kabeko byatugamba eri abakulu abatwala eggwanga Uganda. Amanya ayenzeesa kakusaini chairman w'abavubuka ku Kampala Complex nga bwe mutulaba tutunda spare parts mikoyi nga bwe mutulaba tugadde amaduuka gaffe olw'okuba nga tebatusalirawo ebyo bye twasaba emisolo emingi akomaka ifurizi okujja bawekoleina mu maduuka gaffe ebyo ebintu byonna byalemerawo. Ate ekirala ebitongolengeza ebirala tebikyawuliriza pulezidenti kyayagamba kuba pulezidenti yabyogerako ebyo ebintu naye ekitongole nga URA ekyalema okuteeka mu nkola ayogera bwogeze ebintu ebisinga nebikola ti nebisigalawo. Tusazeewo olwaleero tugala amaduuka gaffe mpaka embeera etere tetugenda gagula mpaka bazze ne bakola official communication either ku TV
oba mauli yoba wanikechi wani kwa yeteke saka uka tuwaka buze mbenda sigalewa kana wejiba myeze ina olaba ne mukovid tuwa sigalewa umaka kaseki ni myeze ina pengaba suhu zitu jie wali tukenda kumbula maduka kate pake mbele chuse mamini sabaye Kampala nabo bafuse chizibu bafuse babuloka misa kabandugu wafuse buloka ave muzonga zaba suhu zi waliyo Ministry of Trade yebeko la kusonga za fi tukoye ba broker abeno nyeze byabwe tuli basubuzi tugenda gaggala mpaka mu kibuga Kampala awo hawolengera abantu ku Pentagon building awo abamanyiwo bulungi nnyo nyini dala abasubuzi bo tebakoze era bambi bali awo bweru bali mukezako kulabanga oli awo ekigenda maso nabo bennyini bambi tebakitegeera maulire agoga naku nadalanga tuli mu wakati mu byenfuna oboli awo bitatambula bulungi okukakkana oboli awo bino byongedala obanga bikosa abantu kati wotukirira agenda wano katumwa agenda kwa Ruwa Park side sizawo abamanyi ku Equatorial aside sizeyo eyo nayo abasubuzi abamu tebakoze wewa watabamu ekyewunyisa bakoze akasolida tekabuze mukumukwano mol ne jonga bwe bakoze era nolalero bakoze kira wano ku ham abamu bakoze era nabalala aboli yao bote basodi kuanga bakola nenga bo abasirikale ate oboli yao batambulira dala bulungi nnyo kati baade bava waggulu eri nga side za Dusto Street nakaserukirira jangu wano ku Yamaha mpola mpola bagesa ko kubanga bala una ekitundu era nga ntegeddeko abamu eri wansi mu downtown jewala byomuliro abo abamu batandise kuanga bagombe bamu obwala mpola mpola ate oboli yao anembera ngegeza ko kubanga etambulira dala maule go ganaku olwensonga anti abamu bakoze abalala tebakoze abalala bafuna abalala tebafuna abamu abate bali mukwekalakasa bwe wawo nga bonna bonna abali mukubanga bafiirwa naddala ku mbeera eno egenda maaso mu ggwanga erya Uganda kangwe ku embeera nga weri mu bitundu ebyenjawulo osobola okubanga oboolyawo naawe ogyerabiraku abasuubuzi abatuuze abannayuganda tebabitegera abakedde okakala bejabwe mu kibuga Kampala. How you doing?